Hallelujah. Mukama waffe Yesu yeebazibwe, aweebwe ekitiibwa, agulumizibwe, atenderezebwe. Twebaza Katonda olw'ekisa ky'atuwadde, twebaza Katonda olw'omukwano gwe, twebaza Katonda olw'ebirungi enkuyanja by'atukoledde. Amiina. Neebaza Katonda nga nze omuntu agenda okuweereza mu maaso gammwe olw'ekisa, olw'omukisa gwampadde, ngutwala nga mukisa munene nnyo eri obulamu bwange. Nzaani n'okuyimirira n'enyimirira mu maaso gammwe okuweereza Katonda. Ekyamazima ngenda kubabuulira nti si nze atuukiridde ennyo ekiri awo, naye olw'ekisa kya Katonda ate ampadde omukisa okugerako gye muli. Nga tetunnagenda nnyo mu biwanvu, katwewombeekeko tusabe era twanirize omwoyo wa Katonda mu masekkati gaffe. Amiina. Amanya n'eddoboozi, nze Vincent, era nga neebaza Katonda olw'ekisa kyampadde akawungeezi k'olwaleero ku kiro eky'okuyitako overnight service. Amiina. Ali gy'oli nga tonnaba kutuuka wano, sambyasambyako tugende ate mu kigambo. Nga bwe ngambye nga tetunagera mu kigambo, katusooke tusabe tuyingire mu kigambo ky'olunaku olwaleero. Katonda omwagalwa, Katonda ow'ekisa, omuyinza w'ebintu byonna, Taata tukwebaza, tukugulumiza, tukusinza, tugamba osaanidde, tugamba ogulumidde. Tukwebaza olw'omukwano gwo omungi gw'olina gye tuli, tukwebaza olw'okusaasira ku Mukama, tukwebaza olw'obukuumi. Weebale nnyo, weebalire ddala obukuumi bw'otadde ku bulamu bwaffe, bw'otadde ku bantu baffe bonna mu ggwanga Uganda n'okwetooloola ensi zonna. Buli munnayuganda gy'ali, buli munnayuganda mwasinziira okubanga akola emirimu gy'abakama be. Mukama tukwebaza, tugamba osaanidde. Tukwebaza ne ku lw'abantu bonna b'okuuma mu nsi eno. Tukwebaza Katonda omwesigwa atugabirira wano mu minisitule eya Arise and Shine, ekigambo ky'otuwa bulijjo ng'oyita mbaweereza abo ab'enjawulo. Tukwebaza olwa session ezibeerawo ku makya, morning breakfast, morning glory, morning hope, morning devotion. Ne tukwebaza ku lwa radio Bible ekulemberwa Elder Favored. Ne tukwebaza olwa praise and worship, intercession, abaweereza abatuweereza mu kigambo ekya lunch hour service, nga tufuna enjiri okuva mu makanisa ag'enjawulo. Mwannyinaze Rose gy'ateeka wano eno okuva eMutundwe. Tukwebaza Mukama, era nga twaniriza enjiri eva mu makanisa gonna amalala ag'enjawulo. Katonda omuyinza w'ebintu byonna, tukwebaza olwa evening glory gye tufuna wano bulijjo okuva mu baweereza ab'enjawulo. Tukwebaza olwa program eya Bible study. Program nyingi nnyo sobola zimenya zimalayo. Tulina Simuka with prayer, tubeera ne programs eza weekend awo, tufunamu marriage and relationships, tubeeramu n'omulamwa. Mukama kabaka w'abakabaka, tukwebaza. Bible quiz, tukwebaza kulwa programs zonna. Era Katonda w'abakatonda bonna nnyini eggulu, mu kukwebaza kuno mwe tukusabira otwongere abaweereza okweyimirira mu programs ez'enjawulo, abaweereza mu kigambo lunch hour service. Era nga gwe wenna ali gy'oli nga wandyetaaze okubuulira mu kigambo, oyanirizibwa, yanguwa, Mukama akwagala ojje obuulire. Katonda omuyinza w'ebintu byonna, okwebaza kwaffe kugazi kunene, tekusobola kukoma. Tukwebaza mu ngeri ey'enjawulo, atugabiridde mu ngeri ey'enjawulo.
otugabiridde okuyita mu data, otugabiridde okuyita mu mbeera eza bulijjo bye tukozesa. Otugabiridde obugabirizi bwo tebwenkanika. Weebale nnyo, weebalire ddala omulokozi waffe, omugabirizi waffe, omwesigwa. Ekitiibwa n'ettendo tubikuddiza. Katonda omuyinza w'ebintu byonna taata, nate mu overnight service yaffe eno tukusaba omwoyo omutukuvu ajja abeere mu maseekati gaffe, era nga ngenda okugabana ekigambo kino kye wantadde ku mutima. Nkusaba gw'oba oyogera naffe akawungeezi k'olwaleero tusobole okukifuna, tusobole okukola nga bw'ogambye, tusobole Katonda omwesigwa okutambulira mu kisa kyo emukwagala. Omuyinza w'ebintu byonna taata, nze kanveewo gwe ojje oyogere n'abantu, oyogere n'obulamu bwaffe, oyogere n'emitima gyaffe. Weebale Mukama, weebale Katonda waffe, ekitiibwa n'ettendo tubikuddiza, era byonna mbisabye nga mpita mu Kristo Yesu Mukama waffe, amin. Nate neebaza abaweereza mu sessions ez'enjawulo zetuvuddemu awo. Neebaza omuweereza Awoma Anet, weebale nnyo olw'ekigambo ky'otubuulidde akawungeezi k'olunaku olwaleero. Mukama akuwe nnyo omukisa. Neebaza abaweereza abayimiriddewo mu praise and worship. Mukama abawe omukisa, abatuwadde obujulizi kya ttendo era kya njawulo. Amiina. Mukama abanjagalire, abampeere nnyo omukisa. Neebaza abawuliriza, Mukama abakole bulungi, abawe omukisa. Tulinamu ne bamemba abapya abawuliriza, kwegamba neebaza Katonda olw'ekisa kye ekingi. Amiina. Haleluya. Bikula Bayibuli yo muganda wange mwannyinaze. Omutwe w'enjiri eyaleero tugenda kutunuulira omutwe ogugamba nti mujje gyendi mmwe mwenna abakooye. Amiina. Simanyi kiki kyokooye mu bulamu bwo, naye waliwo omulokozi, waliwo ow'ekisa, waliwo akugamba nti jangu, oyina ekikukooyeza, oyina ekikuzitooweredde. Kiki? Kyonna kyekiri. Ngambye eki nti kyonna kyekiri. Agambye jangu nakyo, jangu akutikkule omugugu ogwo ogukuzitooweredde, tugende tusomeyo. Si byange. Oyinza okugamba Vincent yatuyise agamba tugende gyali. Nedda. Mukama waffe Yesu yayogera. Ngamba eyazuukira mu bafu. Oyinza okulowooza njogera oba ngamba ani? Ngamba Mukama waffe Yesu Kristo eyazuukira mu bafu yayogera. Yayogera naawe akawungeezi k'olwaleero. Oyina ekikukooyeza, ekibadde kikulemeddeko, ekyo ekyengeri nga bw'otunulamu ogezezzaako emirundi gyonna, naye nga tolaba kutya bw'oyinza kukisimatufa, tolaba kutya bw'oyinza kukijjako, tolaba kutya bw'oyinza kwawukana nakyo. Kiyinza okuba nga kibadde kiremeddewo mu famire emirembe n'emirembe, generations and generations. Ekintu kibeesibyeko, imwe temukola kino, imwe temufumbirwa, imwe temuwasa, ewammwe teri avaayo, teri ayitimuka, teri ayogera. Mukama agambye mujje gyendi mwenna abakooye era abazitoowereddwa, nange n'abawuliza. Simanyi kiki kikuzitooweredde, naye Mukama agambye kitwala.
maaso ge kitwale eriye ye waali okukikuggyako ye waali okukuwummuza mukama waffe yesu yebaza tugenda tutunuulira olunyiriri luno infact ninga alusomye era bwebutyo bwe buli naye weetaaga okwetegereza ennyo wetegereza ki ani akuyita Vincent nkugambye si yakuyita ŋŋamba mukama waffe yesu kristo yakuyita nti jangu mwanange jangu okooye ozitoowereddwa wandibanga ozitoowereddwa muze nga kukulemeddeko wangi nga kukulemeddeko ngaabanange guno gwo gunaagaawo kutya agambye jangu kyamukusa mulungi era kyassanyu nti teyayita muntu omu teyagamba nti jangu gwe akooye era azitowe yagamba mujje gyeri mwenna mwenna kwegamba kitegeeza ki nti yayita beyayita tekuliiko kkomo tekuliiko limitation nti yayitako bali abalala teyabayita yayita fenna yayita yagamba mmwe mwenna amina mukama waffe omulungi yesu yeebazibwe aweebwe ekitiibwa agulumizibwe katwongere okulwetegereza olunyiriri luno mukama waffe yesu yeebazibwe olunyiriri lugambye lutya mujje gyendi mmwe mwenna abakooye era abazitoowereddwa nange n'abawummuza version ey'oluzungu nayo weeri awo mujje gyendi mmwe mwenna abakooye era abazitoowereddwa nange n'abawummuza simanyi kiki kikuzitooweredde mwanyinaze muganda wo kyandibanga mbeera ya byansimbi nga yenkutabuseeko ng'omugugu gw'obwavu gukuzitooweredde olunyiriri luno abantu bangi balukolamu ekifaananyi waliwo ekifaananyi kye nateranga okulaba lwakuba right now saakiteeseteese kukiteekawo naye senga nayiteeseteese bulungi n'ekiteekawo wandibadde okirabanga waliwo omusajja alina ebintu byeyeetisse ku mutwe ebigugu ebyenjawulo nga mulimu bataddemu ebigambo ebyenjawulo nti kino nti yeetisse omugugu katugeze ogw'okunywa omwenge okutamiira yeetisse omugugu ogw'obwenzi yeetisse omugugu ogwa kino nakiri yeetisse omugugu ogwa kino nakiri nga kwegamba olagira ddala nga yenna akoze eki yeetisse emigugu gimuzitooweredde naye ng'agitwala ku musaalaba akafaananyi ako natera kukalaba naye nga nkusiigira ekifaananyi ekyo kye nalaba ate waliwo n'ekifaananyi ekirala kye nalaba mu movie bagiyita Pilgrim's Progress gyeri eyo ndowooza ku YouTube osobola okuginonyaako mweyo movie mwalimu oyo muvubuka bamuyita Christian waliwo ekiseera we yatuuka ng'alina ebyo ebintu ebikugu bye yalina ku mugongo ebyo ebigugu kugamba byali era biripresentinga kibi biripresentinga badeni bye tubeera nabyo tubeera n'ebintu bingi ebibeera mu bulamu bw'abantu nga bibazitooweredde
naye ekiwummulo kiri luddawa era waba osobola okufuulibwa ow'eddembe. Mwannyinaze muganda wange, ekiwummulo kiri mu Kristo. Ekiwummulo kiri eri Mukama waffe Yesu. Yagamba mujje mmwe mwenna abakooye era abazitoowereddwa, nange kababuuza. Eyinza okuba embeera y'obwasingo nga yeekukooyezza mwannyinaze muganda wange ampuliriza, ng'owulira omugugu ogwo gukuyinze, gukuyingidde ebbanga. Agamba sinze ŋŋamba Vincent, Mukama waffe Yesu agambye nange n'abawummuza. Ogwo omugugu gumutwalire, kubanga bw'onoogumutwalira, nze kanjagale okubbiramu ebibuuzo, bw'onoogumutwalira n'ogumukwasa ajja kukugamba nti mwana wange tukole kino, tukole kino, tukole kiri, tukole kino, tukole kiri, obwasinga obuggwewo. Bw'onoobeera obidiyenti obuweddewo nga bugenze. Bw'onoogaana n'otobeera obidiyenti nga bukusigalako. Kubanga mu seetingi ya Katonda teyaseetinga nti nno ofumbirwe alina emmotoka, ofumbirwe eyazimba, ofumbirwe alina kino ABCD ne D, ofumbirwe kino bwekiri ne bwekiri. Mu seetingi ya Katonda ebyo tebiri. Naye ebyo tubiteekawo nga ffe abaana b'abantu ate abatakebera mitima. Sigenda kweyabira olunaku Samwiri bwe bamugamba agende afuke amafuta ku baana ba Yese. Mu baana ba Yese alondemu omu, ye bwe yatuuka n'alaba bano abalina emibiri abaakulamu, n'agamba nti ate kati nva ku bano ba Aminadabu simanyire baani nga ndagawa bano abaakula obulungi abawaguufu. Omwoyo wa Katonda n'amugamba seewo nedda, nze sirabanga bw'olaba, mwabo bonna bonna temuli, noonya omulala. Dawudi ng'anoonya Dawudi. Kati ffe abaana b'abantu tumanyi okutunula n'ogamba nti njagala omwagala, alina kino, alina kiri, eyakolamu eyakola atya, naye nga Katonda bw'atyo bwe yagamba. N'obeera awo wasinga omwaka ku mwaka, mwaka ku mwaka. Lwaki oyagala likyani? Aleluya! Okyanoonya oli eyakolamu. Mukama waffe Yesu yeebazibwe, aweebwe ekitiibwa, agulumizibwe, aweebwe ekitiibwa, atenderezebwe. Onoonya oli eyakolamu, eyo basinga oleka mbeeyo. Kaakano mbadde era nsaba tutunuulireko mu kitabo kino ekya Luka olunyiriri, essuula ey'e15 olunyiriri. Nsaba tuve ku lwa 11, tuve ku lwa 11, weewaawo nga wano mu typing nagambye nti tuve ku lwa 17. Amiina. Luka essuula ya 15 olunyiriri, tuve ku lwa 11, tulyoke tusome tuserengete tugende olunyiriri mpaka ndowooza tujja kukoma ku lwa 21 oba ndowooza. Bayibuli nno gye nnina ya Luzungu egamba bw'eti: Then he said, ani anyumya Mukama waffe Yesu yanyumizanga mu ngero. Kati tugenda kulaba olugero luno
olwo omuvubuka eyali abuze muyite the prodigal son yali ewagudde waka naye bwe yatuuka eyo n'alaba nga bimuzitooweredde emikugu gimuzitooweredde ng'alaba embeera emuzitooweredde ng'alaba buli kimu kiganye n'agamba naye nedda bwe yeekuba mu mutima. Luno olugero luno kwegamba lulungi nnyo kukwenenya omuntu eyekubye mu kifuba ne kwegamba nawulira nga amenyese neyeddamu neyenenya neyeddamu naye era lulungi nnyo ku muntu azitoowereddwa era nalufunye neŋŋamba bwenja okukozesanga lujja kujjayo ekifaananyi ekyoyo omuntu azitoowereddwa embeera omuntu alina omugugu ogumuzitooweredde nga alina kwekubamu ng'alina kweddamu n'agamba naye kaŋŋende waliwo eyagamba nti mujje gyendi mmwe mwenna abakooye era abazitoowereddwa nange n'abawummuza n'osalawo n'ogamba kaŋŋende ewa mukama waffe yesu anzijeko ekyo kyonna ekinzitoowereddwa. Amiina. Katusomeyo Luka 15 olunyiriri olw'11 tugenda kusomawo mpaka ku lw'2. Amiina. Then he said, a certain man had 2 sons, and the younger of them said to his father, Father, give me the portion of goods that falls to me. So he divided to them his livelihood. And not many days after, the younger son gathered all together, journeyed to a far country, and there wasted his possessions with prodigal living. But when he had spent all, there arose a severe famine in that land, and he began to be in want. Then he went and joined himself to a citizen of that country, and he sent him into his fields to feed swine. And he would gladly have filled his stomach with the pods that the swine ate, and no one gave him anything. But when he came to himself, he said, how many of my father's hired servants have bread enough and to spare? Eno version eno yandibadde enyuma kusoma mu Luganda lwakuba Bayibuli yange Luganda sirinaawo wane nawe ya soft copy ate saagitaddewo mu paste oba saagipesikenzeewo wano saagitaddewo mu typed message so kati sisobola ate gyebikulanga bwendi mu kubikodinga kyandinyumye nnyo nga tukozeseza ey'Oluganda naye n'ey'Oluzungu katugende n'eyo twale ku nnyonyi y'olw'17 ndowooza katuluddemu. But when he came to himself, he said, how many of my father's hired servants have bread enough and to spare? And I perish with hunger. I will rise and go to my father, and I will say to him, Father, I have sinned against heaven and before you, and I am no longer worth to be called your son. Make me like one of your hired servants. And he arose and came to his father. But when he was still a great way off, his father saw him and had compassion
fell on his neck and kissed him. And the son said to him, Father, I have sinned against heaven and in your sight. I am no longer worthy to be called your son. But the father said to his servants, Bring out the best robe and put it on him. Put a ring on his hand and sandals on his feet. Bring the fatted calf here and kill it, and let us eat and be merry. For this my son was dead and is alive again. He was lost and is found. And they began to be merry. Mukama waffe Yesu yeebazibwe, aweebwe ekitiibwa, agulumizibwe. Tusomye story eno yonna mu bumpimpi, sigenda kugiza mu Luganda, naye tugisomye okwogerako akati nti nikuyo nti omwana omuvubuka baali babiri, naye omwana omuto n'agamba kitaawe nti nze bampe ebyange ntambulemu. Ne bamubwako omugabo gwe, n'atambula n'agenda mu mawanga ag'ewala, n'akyakala n'akola atya, sente ne ziggwawo. Bagiragira awo, enjala bwe yagwa mu nsi eyo, sente takyalina, agenze afunye akalimu ka kulunda mbizzi, atuuse eyo mu mbizzi, atuuse n'okulya ku biwata by'embizzi. Naye n'atuuka ekiseera embeera n'ekuba n'agamba nedda, kanzireyo ewa kitange. Olaba n'abakozi obukozi ewaffe ewa kitange balya ne batuuka n'okuyiwako. Nze ani ali waneeno embeera gwekubira waneeno, n'agamba nedda, sijja kufiira mu mbeera eno, kanzireyo kaŋŋende ewa taata, atirisiti mbeera omu kwabo abaddu, naye sijja kufiira waneeno. N'agenda n'agenda, bwe yatuuka ewa kitaawe nga tannabala kutuuka bulungi, kitaawe n'amulengerera eri ebusukka kkubo, obanga distance mpavuko. Kitaawe n'atuuka n'amugwa mu kifuba, n'amutiisa nga mu nsingo, n'amugiragira nga bwe tulabyawo. Bamuleetedde empeta, bamuleetedde sapatu ennungi ayambaleko, ndowooza bambi yali agendedde n'ambigere. Yafute embeera yali emukubye nga esente ezigula nga tazigyewa. Munnaaye sikulwisa eyo, ne basala ente, ne bakola batya, ne basanyuka, ne bakola embaga. Mawuulu lwaki? Okuba nti akomyewo. Kale mwannyinaze muganda wange, olw'ebigambo ebyo njagala naawe weekube mu kifuba, ng'omuvubuka ono bwe yeekuba mu kifuba, oddeyo ewa Mukama waffe Yesu. Oli eyayogedde mu Matayo 11:28 nti nno mujje gye ndi mmwe mwenna abakooyera abazitoowereddwa, nange n'abawummuza. Kyonna kye kiri, Mukama waffe Yesu akulinze. Bayibuli waliwo obumwemwogerako n'egamba nti alikuluggyako nkona lw'omutima gwo, omugulire. Kirabika kiri mu Revelation 3 awo, obinyiriri olwo ndwerabiddemu nko, naye nga kiri eyo mukubikkulirwa. Revelation 3:10. I'm not so sure, ate saagala kiberayo. Mukama waffe Yesu yeebazibwe, aweebwe ekitiibwa, agulumizibwe. Aweebwe ekitiibwa, agulumizibwe Mukama waffe Yesu. N'olw'ebigambo ebyo, ekigambo kya Katonda tukiwulidde bulungi okuva mu Matayo 11:28, okuva mu Luka 15 olunyiriri olw'11 okukkirira paka tusomye paka ku 22. N'olw'ebigambo ebyo, n'olw'ekigambo kya Katonda ekyo, sigenda kusukkawo wano. Mukama abampeere nnyo omukisa, abanjagalire, abansanyusize, na buli wenna ali gy'oli ng'olinamu ekikuzitooweredde kyonna. Mukama waffe Yesu ye waali kutikkula emigugu gyo gyonna. Era mbasaba bannyinaze baganda bange munzikirize tufunduikirize
tudduukirire wano eno saavisi yaffe yakawungezi k'olwaleero mu overnight yaffe gitubadde nayo nga tugenda mu kusaba katusooke tugenda mu intercession moment naye as we are winding up this moment of the word njagala tubeere n'essaala entonotono gyetugenda okusaba mukama abampeere ennyo omukisa. Haleluya. Katonda omwesigwa omuyinza w'ebintu byonna tukwebaza olw'ekigambo kyotutumidde tukugulumiza tukusinza tugamba osaanidde ekitiibwa n'ettendo tulikuliza. Tukusaba omuyinza w'ebintu byonna ssebo ekigambo kino kibale ebibala bulamu bwaffe, kibale ebibala emitima gyaffe gikirisiivinge bulungi tusobole okukola ekyo kyewakitumira. Emigugu gye tubadde tulina mu bulamu bwaffe tugireete gy'oli era otuwe emirembe gyo gye gwe yagamba nti tuleete emigugu mu maaso go era onootuwummuza tubeere n'eddembe. Taata tuze mu maaso go era tukusaba otuwummuze. Mwanyinaze muganda wange eyo yonna gy'ali alina kyonna ekibadde kimufuukidde omugugu, tubireeta mu mikono gy'Omukama, tubireeta ku musaalaba ogwo gwe wayuwira omusaayi ogutunaazaako ebibi ebyonoono n'ebibi ebintu ebibi. Mukama tukusaba otunaazeeko ebibi, otuwe eddembe lyo tubeere baddembe era nga tuli baddembe ddala nga bw'owa emirembe. Byonna tubisabye nga tuyita mu Kristo Yesu Mukama waffe. Amiina, amiina. Mukama bampeera omukisa abooluganda sinkane nga mulina obujulizi nga nange nina. Shalom, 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 shalom. Amiina.